Enkuba mukulu kusabitongo tongo ekunkumuse fudembye kukyalo Namina mu ggombolola y'e Nakisunga mu disitulikiti y'e Mukono n'ereka abatuuze nga beeyaguza lujjo oluvannyuma lw'amayumba gaabwe wamu n'ebirime okusaanyizibwawo. Okusinziira ku bamu ku batuuze abakoseddwa enkuba bagamba nti enkuba eno ebaddemu omuzira n'omuyaga omungi ebiviiriddeko ebintu byabwe okusaanawo. Ennyumba zaagudde, ensuku zaayiise wansi, buli kintu kyaweddewo. Omwogo yasiguse, tewaliwo kye twasigazza. Ebitooke bino tutematema bitemeeteme ate tusseewaga. Banira bawanjagidde gavumenti okubadduukirira ebayambeko mu kuddaabiriza amayumba wamu n'okubawa ku nsigo okusobola okuzzaawo ebirime byabwe. Gavumenti okusobola okutudduukirira etuyambe mu njala eno gyetwagudde. Kaakati nsaba gavumenti enziruukirire n'omuntu sekinnoomu kati ndabe nga nzeeyinjira kyabeerawo ennaku. Y'omubaka wa paalamenti mu kitundu kino omukulu Johnson Mayanja Ssenyonga alambudde abamu ku baakoseddwa era n'abasuubiza okubadduukirira n'ensigo z'ebirime mu bwangu ddala era n'ategeeza ng'ensonga eno bw'agenda okujanjulira paalamenti basobole okubayamba. Njagala okusaasira abantu bange ab'e Namina mu katundu awonna baakubiddwa omuzira n'ekibuyaga nayonoona amayumba gaabwe n'emmere era mu kulamula nkizudde nti ekyamangu kye tuyinza okubakolera kwe kubawa mangu ensigo ng'enkuba bw'ekyaliyo baddemu basige ate nga bwe nsaba gavumenti okubaako kyebayamba naye nga twagala nnyo okubasaasira ate nneebaza okulo Katonda okuba nti walina omu yakoseddwa mu bulamu tuoba yalumiziddwa. Maria Dana Namiro, STV Selekta ey'enjawulo.